Wenjogerera Cephco mukomera mbikuletedde ateye Barbie ne Bobi bitabuse raka video nga tetunneeyongerayo maaso mbadde nkusaba ompele video no ka like esobole okutambula n'ebya desire luzinda nabyo tobisubwa mbikuletedde Solomon Kampala nabyo bikaye n'amalala gasinga kawo tugasubwa olikuwanda boy yuji twebazaako mwe mwena ba subscribers waffe mwena na mwe mwena abalikinga video zaffe nti kyemukola kyamaanyi mwe bale okutufuula esawa zino kyetuli nawe wena ayina ka comment osobola okanteerawo mu comment section nga tetunnera bira ba sponsor baffe Hajet Kalodo omulombi weddua agamba gwena aina ebizibu ebyenjawulo jangu akulombere eddua oterere osobola n'okumukubirako ku namba eri awo wansi wamu ne ba Biva Organic Health and Natural Products nga bano bajanjabisa obutonde emmere omuddo wamu n'ebibala nga bano bakulemberwa Dr Senjobe osobola n'okubakyalirako ku matabi gaabwe wali ku Lubaga Road ku Access Building okumpi n'enkulungo ya Kabaka. Ate do olunaku olwaleero omukyala Barbie Kyagulanyi avuddeyo n'apostinga ku makya ga leero nti waliwo abantu abatandise okukozesa Snapchat account nga bakozesa erinnya ly'omwana we Solomon Kampala. Kino kigambibwa nti abantu baneeno batandise okufera abantu nga babajjako ssente naye agambye gwenawena asanga ekizibu we kityo ng'okubiddwa abantu abatamanyikiddwa osobola okuripootinga ku poliisi era ayongeddeko n'agamba nti ennamba z'abaana be ziri mmanyage mpaka nga batuuse emyaka egifuna National ID n'okulonda era agambye eze namba zataddawo waggulu ze namba abafereze bakozesa era n'ezo accounts zabateredawo waggulu z'abafere era ayongeddeko n'agamba nti ezo accounts za mutabani we kubanga ye mutabani we tabangako ku Snapchat era accounts za mutabani we zonna zonna ziri verified so mwewale obufere obufanankanako we butyo. Ate byo nga tubitadde ebbali Barbie ne Bobi balabikiddwako nga basanyufu oluvannyuma lwa Barbie okugwa ka video akamu aka TikToka amanyikiddwa nga Swaga Nation era ng'ono abadde ageegeenya ebintu bye byatera okwogera era wenjogerera kano ka video kafuuse ensonga wali ku TikTok nawe kankakuwe okerabireko tuyongereyo n'amawulire gaffe amalala. Soyo okutawanya njagala kubuzaako ono omwana omumanyi ku TikTok wagala ekibaba bakundumye genderomu 7 nga takyasobola kufuluma Uganda nga leba musangi Kenya bamukwatirawo jeki mbuye Swaga Nation naye abayaye wajyo mukuba joga mbabi fana na wenti kapla ingo kamale yo mukuba jeke ngabuloze yenzi mwenyamu enge songa eri very serious twagala mamu 7 nane bamusange Kenya bamukuba smile. Yeah, have you seen his smile? Okay. Do you think he does that part, he plays you well? What can I say? But I know what I'm going to find out away. May I ask you? I'm not smiling. Actually, I'm not smiling. Ate byo ebyomuyimbi Desire Luzinda wenjogerera esawa zino yesanyu gyerere eriye oluvannyuma lw'okubanga ali mu kwetegekera mikolo gye egibulako olunaku lumu era nga emikolo gye egyo gitegerekeddwako nti gyakubeerayo ku lunaku olwokusatu. Naye agali mu bugagamba nti bano ababiri erabika ebyokwanjula bya stanti nga bino ebifaananyi just baabye kuba bali ku mukolo ogumu naye naffe tujja kuba tukutuusaako. Tunaba tukutuusaako ebinaaba bivuddeyo ate byo nga tubitadde ebbali ye kitegerekeddwako nti Cephco olunaku lwaleero lwaddayo mu kkooti okwewozaako emisango giri gye yaliko ye ne Fulfiger naye nga kigambibwa nti ye ali probability ey'okudda n'obutadda olw'ensonga nti ennaku zino badde bakola ebintu bingi eby'obutambi okwogera against the government. Naye laba nga tukuwa ino story era nga tujigoberera olunaku lwaleero ne tujikuwe mu bujjuvu nga weegenda okuba nawe kambikuwe ku omu ku bantu nga abyogera embeera nga weesuubirwa okubeera mu kkooti olunaku olwaleero mwebaleko kumira kuwanda boy yuji omukama abatukuumire tubaagala nnyo. Abaagala mawulire sijagaana baupdati nga olunaku lw'enkya ennaku z'omwezi zigenda kubeera 11. Remember twali twatandika ku nsonga ezigoberera ezaali zivudde emabega eza Cephco nze kabitandika nze kabiteeka ku mutendera gwo waggulu era mpiseewo olwaleero mbagamba amawulire gano nti tomorrow
Mr. Cephco agenda kudamu okukola okugenda mu koti. Eh, kwaba mugamba inakudanga 10 na room. Tusabe nnyo obana asigalayo obana akomawe waka. Obaba naddamu ne bamukwata lunaku lwanja. Esawa sizimanyi ntufu naye nga koti ya lunaku lwanja. Eh, mwe na mwe nabasubira ogenda yo. Mwinzo genda kubera ba witness. Kubencha nyinzo butasobola kugenda. Naye ate niyumba mfunye bude ne ngenda yo ezensonga. Njia kubamba uliye chiseo.